Wetutuukidde mu kifo kino tusanze abasisi ba chapati bakuta bimeeza byabwe ebibadde bigegedde. Kcca etukola buli lunaku ebeera etufubutulawo. Mulamu akateekawonge bagamba muveewo. Ate weziwera ssaawa ssatu nga n'abasirikale bajja obbagobawo. Okwetooloola ebimeeza bye bitudde wonna walongooseddwa ng'obwedde omuntu alina okusitulawo ekimeeza kye n'agogola wonna. Abantu amazima embeera y'obulamu si nnungi nti nno abantu bo balwadde naye ebiseera ebisinga nga bw'omanyi nti nno kati buli kintu kyonna kyafuuka kya ssente. Omuntu ajja n'alwala naye nga n'obusobozi obugenda mu ddwaliro takola ki? Tabuyina. Abantu mwebali balwadde naye era tubakubiriza tebaggwamu maanyi. Abasuubuzi abalala balabiddwako nga basiiga langi ku bimeeza okutuukiriza ebiragiro bya Kcca. Abasuze nga tebategedde enteekateeka eno balabiddwako nga basobeddwa anti abasinga bazze beetegese okukakkala by'emirimu wabula bagaaniddwa ng'olina kusooka kulongoosa. Anti embeera gye tubaddemu munnange nga naye oba ogiraba ey'akasente nga twagala okwerongoosa nga tetulina kaki kasente nga tweyiiya bweyiiya. Bano bayambiddwa abakulembeze baabwe nga babawadde langi okusiiga emidaala ko n'okugogola emyala. Era ne bakansalazi be twalonda balina kapasite balina se eyogera ku ggombolola oba ku site all ne bagamba abantu baffe temubatulugunya mu nsonga bweti ne bweti naye tebafuddeyo kuddukira abantu bakatale kuddukira abasuubuzi. Abamu batutegeezezza nga bwe batamanyi kyakuzzaako nti abasirikale ba Kcca basusse okubatwalako ebintu byabwe nga babalumiriza okukolera ku kkubo ne bawanjagira abakulembeze okubadduukirira nabo basobole okwebeezaawo. City Council yajja wano nebba ebintu byaffe na babitwala, buto ne bamutwala, sepiki ne bazitwala, kalaayi ne bazitwala, babbi nnyo, bayaaye nnyo, babbi batubba, tebagala tukole. Kati kale laba jendi. Neno veri nojo no bitwala nti ndi kukubo emotoka ziyita wano baba abigere bayitawa mene moje buzabuza wejiti ofuna wo chakulya chokka to chatereka nga liyo tayi to saving nenga liyo tayi to saving akasente ne katokola wo za kulya zokazokka. Nagadya Irene omukulembeze w'abasuubuzi bano ategeezezza nti bafuna okusoomoozebwa okuli Kcca ne balandiroodi ababasaba okusasula ssente ate nga babadde tebakyakola. Era tubadde tubisiiga lwakuba kale embeera eno eriwo ne tulwawo okusiiga naye nga tubadde tubisiiga. Kcca etukola buli lunaku ebeera etufubutulawo. Mulamu akateekawonge bagamba muveewo. Ate weziwera ssaawa ssatu nga n'abasirikale bajja obbagobawo. Twebaza omubaka agenda okubawo akawempe nno saddako honorable Sali Museru Nkuuma okutufaayo n'atusuulira omwoyo ngaffe abasuubuzi kuba tulina emidaala gyaffe nga bwe mutulaba. Naye afuddeyo nnyo n'asala wajje atufeeka tusiigire ku bimeeza. Matovu Livingstone ne Kitanda Ronald be bakusakidde emboozi eno ku Top TV Agocha.